Yes, Red Zone TV poli, webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinziira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gwe atambula naffe naawe atannaba kubanga osubscribinga nyongera okutegeeza nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification ogenda kuba tomissinga nsonga yonna nina wana amawulire agatali malungi nnyo genjagala okubanga nkuwa ogenda kubanga ate ogafuna bulungi nnyo ku mukutu guno ogwa Red Zone TV. Bw'oba tonnaba kubanga osubscribinga kikole, kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe okikwateko ate tubeere nga tutambula. Waliwo munnamawulire omu ng'ono kitaawe bamulumbye ekiro ekikasiza olunaku olwaleero, ne bamutematema ne bamukolako buli kikolobero paka bwe bamulese ng'afudde. Bino ngenda kukubuulira bibadde wa, ngenda kukubuulira bitambula bitya. Wabula nga munnamawulire ono njagala kubanga mukutegeeza afiiriddwa taata we bwe battidde kitaawe. Munnamawulire ono y'omu ku bannamawulire b'ekibiina ekya National Unity Platform, y'omu ku bafotografa nga si munnamawulire kye kyokka wabula investigative journalist award winning award winner investigative journalist cinematographer documentary filmmaker n'ebintu ebirala byonna ebigwa mu kategori eyo, naye nga okusingira ddala amanyiddwa nnyo ng'omu ku bakubi b'ebifaananyi naddala mu kibiina ekya National Unity Platform. Era ebiseera ebisinga abadde abeera nnyo mu bifo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu w'abadde atera okubanga abeera kubanga abadde omu ku abo bannamawulire His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu baabadde asinga okubeera ng'akkiririzaamu, baabadde abasinga okukola omulimu ogusinga okuba ogw'omutawaana ennyo. Omuvubuka oyo oba omusajja oyo bamuyita Natumanya Andrew. Bamuyita Natumanya Andrew ninye, naye ng'abangi bamanyi linnya lya Tabs oba yeyita Tabs ku kamera. Ono kugambe filmmaker, photographer, investigative journalist, cinematographer, ate nga documentary filmmaker, ate nga mungeri yemu award winner, musajja wamanyi nnyo abadde atambuza ensonga. Wabula kitaawe oyo gw'olaba Saidi eri yamaze dda okubanga ate alangiriwa, yasangiddwa nga mufu, abasajja baamulumbye, abatemu baamulumbye ne baba nga baamutemyetemye ne bamukubaakuba ne bamuyisa bubi nnyo paka we baamulese nga mufu gwa mpuliriza. Ngenda kujja nkuwe ebisingako awo ku details zino, nkuwe n'omusajja ono kanzigye akalango kano kamu kokka tubeere nga ate tweyongerayo, naye nga we nkugambye omuvubuka oyo oba omusajja oyo amanyiddwa nga Natumanya Andrew musajja mwestaana naye nga muwagizi nnyo wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, muwagizi nnyo wa nkyukakyuka. Kanzigye mbikunnyonnyole taata we butya bwe baamulumbye era ki ekyabadde. Omukutu gwa Red Zone TV webali kubanga okyagoberera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kutankalanako, ddangu ku ssomero ku ddwa. Okubeda nedda eddwa zaabaawo, eddwa zisomibwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwa ku ddwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56, ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yes, embeera ekyagenda mu maaso n'okubeera ng'ate njikuwanga bw'eri. Omuvubuka oyo gwe nkugambye yafiiriddwa taata we oluvannyuma lw'abantu abataategerekese okumulumba. Bino no byabaddewa, bino byabadde ku kyalo kye bayita Kabwohe mu disitulikiti eye Sheema. Abamanyi Sheema emu ku disitulikiti eziri mu Western Uganda, sayidi eyo mu basajja n'abakyala abanyankole, ate nga musajja ono abadde muwagizi nnyo. Abangi bamanyi linnya lya Tabs. Tabs musajja muwagizi nnyo wa nkyukakyuka, muwagizi nnyo wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, era beebamu ku bantu ababadde basinga okubeera nga bawagira enkyukakyuka oba ababadde basinga okutambulira wamu ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omusajja ono oluvannyuma lw'embeera eno yagenze ku mukutu gwe ogwa Twitter n'omukutu ogwa Facebook n'emikutu emirala gyonna n'abanga ategeeze eggwanga. Era mu bigambo bye yawandiise yagambye, "My dad was attacked last night by unknown people and killed in our home in Kabwohe, Sheema district. Yes, it's God's plan also, they say, but no, daddy did not deserve this currently. Cruelty." Nti tata wange, muzeyi wange, baamulumbye mu maka ge agasangibwa e Kabwohe mu disitulikiti ye Sheema, abantu abataategerekese ne bamuyisa bubi nnyo ne bamukuba paka bwe baamulese ng'afudde.
Nategeza na agamba ni wankubadde okufa ziwante kateka za Katonda naye muzeyi wange yadde tasana kolebwa bwati yabadde tasana kubeeranga bwati yengeri jainzo okubanga atibwamu ekibiina kya National Unity Platform naba chikulembera banyoleddwa wamu n'omusajja ono oluvannyuma lw'okubeera nti abadde mukwano gwe era emabega kaawo babadde bakamaliriza okubeeranga baziika maama we yafa waisa akaseera katono nnyo ne taata we atiddwa era message ezimwe ezitandise okubanga zifuluma ziraga kino ebazika zikonfaminga kino kyendi mukubeeranga nkugamba famire eno ebadde banywanyi nnyo ba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu babadde mikwano gye nnyo n'ekibiina ekya National Unity Platform n'abamu ku bantu abalala abakikulembera message ngenda zikuwa zonna zebazze bateekayo obeere nga tozitegeera bulungi nnyo David Lewis Lubongoya ono nga Secretary General w'ekibiina ekya NUP agenze ku mukutu gwe n'ategeeza "This picture was taken in December 2022 when we joined our brother Ninye Tabs at the burial of his mother in Bushenyi district." Nti ekifaananyi kino kankikuterewo wano kyolaba ekyo kyolaba kyennyini ekifaananyi kino David Lubongo yagamba nti ekifaananyi kino twakikuba mwezi gwali gwa December 2022 bwe twali tugenze mu bitundu by'e Bushenyi okuziikirako muganda waffe amanyiddwa nga Ninye Tabs eyali yamaze okubanga afiirwa maama we. His father was inconsolable. Taata we kyali kizibu nnyo okubeera nga tebamukkakkanya oluvannyuma lw'okuviirwako mukwano gwe ate mukyala we. Tabs would later tell me that his father was coping well with that loss through prayer and the love he was receiving from his children. Wabula Tabs yantegeeza taata we bambi agenda ddengulu agenda amanyiira embeera oluvannyuma lw'okuba nti bamusabira bonga abaana n'okubeera nga ate bamubeererawo mu ngeri ez'enjawulo ebyo bigambo Tabs ye yabiŋŋamba. Kakati nno bino njagala okutegeeza wuliriza the news this morning that muzeyi Tabandama was murdered in cold blood last night is very very shocking. David Lewis Lubongo yagamba nkyama ky'olunaku oluwalira mawulire gano gazze wabula gabadde gakanga ate era gatutiisizza nnyo okuwulira nti muzeyi Tabandaba nga ye taata wa Tabs okuba nti attiddwa misana ttuku nga n'ensi eraba amawulire gano gashookinga nnyo era tetukikkiriza na kukikkiriza nti muzeyi bw'atyo bw'amaliriza obulamu bwe bwe butyo bwe babumaliriza mu ngeri etategeerekeka. Nkugambye famire eno babadde mikwano nnyo ejja His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era abadde atera okugendayo n'abanga ate abasisinkanako mu mbeera ez'enjawulo. Babadde mikwano gye nnyo omuzeeyi wa Tabs abadde mukwano gwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate nga naye akimanyi bulungi nnyo era His Excellency naye bwatyo n'agenda ku mukutu ogwa Twitter n'omukutu ogwa Facebook n'abanga naye agezaako okutuusa okusasira kwe eri mukwano gwe eri munywanyi we amanyiddwa nga Tabs Nirenya okuva nti afiiriddwa kitaawe mu mbeera etategeerekese. Njagala kubanga message ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nayo njikuwa obeere ng'ate ogiwulirira ddala bulungi nnyo ku bigambo by'omugenzi ono amaze okubanga attibwa mu mbeera etategeerekese. His Excellency agenze n'agamba bw'ati, "We are saddened to learn about the murder of Mzee Godfrey Tabandana, the father of our comrades Natumanya Andrew aka Tabs." Nti tulibe nnyamivu nnyo era tunyoleddwa nnyo olw'okuwulira amawulire g'okuviirwako oba okutemulwa kwa Mzee Godfrey Tabandana, taata wa mukwano gwaffe mulwanyi munnaffe amanyiddwa nga Natumanya Andrew aka Tabs oba also known as Tabs. Information available indicates that he was attacked last night when he was having supper at his home in Kabohe and murdered in cold blood by unknown people. Nti amawulire agatutuukako okuva saidi eyo galaga nti omusajja ono yabadde atudde sawa zaabadde z'akawungeezi ng'ali mu kulya kyaggulo mu makaage agasangibwa e Kabohe, wabula ne bamutuukako ne bamutemula ne bamutta abantu abataategerekese mu budde ng'ensi eraba newankubadde budde wadde buwongedde ng'ali mu kulya kyaggulo mu makaage bwe bamusanze. We are also told that despite living close to the police station in Shema district, their response was very slow. Tutegeezeddwako nti newankubadde nti amaka ga muzeeyi ono gabadde kumpi ne poliisi mu disitulikiti y'e Shema, wabula tutegeddeko nti abasajja baluddewo okutuuka era kibatwaliddwa budde okutuuka we battidde muzeeyi Tabandana newankubadde ng'ate we bamutidde wabadde kumpi nnyo kinnya na mpindi ne poliisi ey'omu bitundu eby'e Shema. This tragedy
is even more painful for Tubbs and his siblings who lost their mother in December 2022. Nti ekikangabwa kino kyabulabe nyo era kibi nnyo era kyabulumi nnyo eri Tubbs ne baganda be oba ab'enganda ba famire ababadde baakaviibwako maama waabwe mu mwaka gwa 2022 mu December. Tubbs is not only a super talented journalist and a photographer. He's also an impassioned activist who uses every opportunity to call out bad governance and misrule. Nti Tubbs ono mukwano gwaffe afiddwa tatawe, ng'oggyeeko ekyokubeera nti musajja w'amaanyi nnyo mu byamawulire, musajja w'amaanyi nnyo mu by'okuba ebifaananyi photographer. Ate tukimanyi bulungi nnyo nti musajja mulwanirizi wa ddembe era ng'akozesa buli mukisa gwonna okuvumirira n'okulwanyisa enfuga embi mu ggwanga erya Uganda. His father was our good friend. Nchitawe yali mukwano gwaffe mulungi nnyo gye tuli ffe ng'abe nkyukakyuka, who always hosted us at his home whenever we are in the areas of Gushenyi and the neighboring districts. Very tragic news. Nchitawe abadde mukwano gwaffe nnyo, abadde atwagala nnyo era nga buli we tugenda mu bitundu ebiriraanye Bushenyi, Shema ne districts eziri side eyo abadde ng'atukyaza era nga tubeera mu maka ge ne tunyumirwa. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwatyo bwategeezezza ku mukwano gwe amanyiddwa nga Tubbs afiiriddwa taatawe mu mbeera ey'okuba nti atemuddwa butemulwa. Ku mukutu ogwa Red Zone TV njagala okutegeeza nti embeera bw'etyo bw'eri, ngenda kujja n'amawulire agasingakaawo. Beera ku mukutu guno oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere ng'ate tutambula ffenna. Sababu ye Patrick nze mbeerawo okubanga nkuweereza tuwuliziganye mu updates eziddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kutankalanako, ddamu kusomere ku ddwa. Okubeera nedda eddwa zaabaawo, eddwa zisomibwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwa ku ddwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku WhatsApp kwendi, mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.